Gwerinda Chameleon oyo agenda kuwabula mu Yesu Kristo agenda kuweleza Mukama oti kyani yakikulaze bulungi Mukama ajja kikola. Joseph Mayanja will serve Jesus. Ugaba very soon? Yes. Ndakuba gospel will serve Jesus, yes. What happened to the collab ya Don Mo? Olima Don Mo in Raw. Ne ku album era abantu babisuubirako. Twakolwa nayo luyimba. Twalukolera ku Fenon. Yes, I remember. Kati nga balina ogenda ne balikola ki? Bakwata data ne bagenda bongeremu ebyalo. Ya naye ndowooza oba yinza okuba kaleete ya lusiima. Basalawo naye mu show sigenda kyusa nnyo. Nze ndi kuse. Break eyo yokka gye nyina ye ya Woman of God nga yingidde. Simanyi. Woman of God lwakisakozesa ejjeena agenda lwaki abantu kate neomumukiikigenye nekibaa engejagenoaneze nandigenze nenkyusa kakitegeeza twetaga engoye bbiri akasa uli olimba lwe lumuleeta kasita amala olukuba nga ngenda Bawa Makerenda gachavu Burundi anxiety Burundi bya kofta nyamba okudobozi bichebirozi kitufu mwanye ne semigono gola abadde ayogera kujja n'enkyamulwanyi tanaba kujja bomuwulira naye eno wiki nejja abaawonye ugero toka kushojja kuba talatibu kitufu nenga kiti kitya rehearsals nkusaze mu rehearsals ekintu ekikubisa atandise malendako Woman of God whatever it atandise kasajja kabinyo wali Woman of God atandise era kyetegedde ajeko fani bajijeko ndowooza Uncle Peter njireko nze kyetegedde banange tuli mu interview kati manager road tuli mu interview ne gundi kale wakwatize kyesinze kusona nikod to the world gundi Woman of God ekyo sure era n'abalabi bange bakitegedde ekyo sure abalala gyali Avudeyo so ngasebaza Katonda twayogere ne management ye amanyi munange omuntu okuva mu America okujja si kyangu nebaza management yeah of course ina management ngamba naye moita webiba bino ebya show muno dangamba gundi life yonna ate kati twogera kyekitali kyasho I'm okay, how are you? No, Ogiwa. I know never funny base join. No, Ogi. That's why I feel really high. Desire bamukuru. Desire. No, we are desire no acting and no science story ba. Onogola desire twakula naye. Mwakula naye. Twakula naye, nanko kuyimba naye. Mwana wa Kosovo wali mu myala. Oli mutufu. Desire nasoma naye nga akola arts. Onogola bano. Abana bakyakubira mu history naye amanye bya family gyavamo gimanyi nezo lwaki abana abo benkola nababo nabakosovu timba njagala nnyo okubanjula nga bave Kosovo nimwe tebakyaga ndizaala kyega kwanjula nga Kosovo yomwe yisoke tugibuuka nagamba bana mbera munyonyaja bagamu emyala mu ogibuuka kati ola desire emyala wali gyabuuka kati nze no kalekaleko gye nali babaterangawo obuti webaze Mukama awoli kale Mukama akuume desire bakutera wakati era oba obuuse mwala bambi abo ku Sande abo abaana bakubanga ettendo batusikirizanga okujja okuyimba sebo nayiyako akayimba sebo nga ndi ku lubiri haya aka gospel nga abaana batususseeko batulowooza ffe tetusobola nenzijja ne tuyiya original composition olwava mu ssomero we kaakoma niwulidde omusajja ali muyimbi nali neeyiya amina naye nga nsabisa nnyo okulaba naye ng'oli bulungi oba kisookera ddala mwe bantu benatandika nab'endongo nze mbijjukira naawo nga era njagala okutwala okusiima kuno naddala ku kyano yeeno okwebaza maani mwebale kuyimirirawo jjukira baagaza nnyo gospel music
Nimbagamba nga nekanya bafu sindikira bayimbi basindikira ono but mwebale butakowa mwana mwebale nakueleza ngano twalaba n'ogwa n'otukyazako ne kosovao ne tovao na kirwawo nga tuli mu tuza ku music tuli mu kibozi kya fa music ye nagwa uliriza senego nafu by the way nalinga kunino oluyimba lweninze oganye fulumya oluyimba no simanyi lwaki njagala akorabo njagala ofulumye okyaganye negwa mu swangs omukuba yimbi wa swangs nali manyi we nalaba nga mukozo oluyimba luno olwawamu nga manyi oluyimba olwo lugendo kuba kwa mama nedda munange naye munange nina album ejja omanyi maze mu kuyimba kwati emyaka gino giri 15 you will be celebrating 15 years. Yes. Omanyi this year every artist ada celebrating myaka uchegendereze buli ada akola concert celebrating myaka jamaze mu ndongo chegendereze bona and it is beautiful man. I don't know but about the trend no si byangu walo kadlafa abayimbi twine bye twita mwana bingi oyita mu bintu bingi wona oyagala kinuli ayagala kinuni no byogalo bino tereza buno wali waluwa ne bikulemyo tereza abantu bakujajinga biki mwana tubeerawo nga obatu webaziza katonda kulobulamu oba mulyazama yate nawe nyinyi batu weyagala bakati mwana fetuta awutambula ekiro nokola ki kati saawe no nyina marathon jemba ko togirabangako nanve Kampala nengende mbarara nenzire kasese eyo nayo nyina okuyitayo ne journalist yimbanga jagala bampe kajanga kawera omalirizo chokano ina abana ino kusomero kitegeera it's a lot but we bless God and we thank God for people like you list watu ligenze no bagabana eri agenze wano bagama you keeping the world updated nina when watu ali ku fame when people came out matani ko judging out and so yimba mabala then I came out and bagamba no like ngatuvude ko Levixone muyimbi wa gospel but ali name kwano mkuba oba yali night ya wale night ina yali bebe kuru yali bebe ko yali birthday ya Spice yes and people started judging nembagane yeah name nange no olaba abantu bakujajinga nze si bayina kumtawana so kadale nseno katonda buli omu yamuwa ebetu kachogere na betu ndowooza buli muntu akola kyayagala segeera so you can't judge them I mean you can't fight them kati nze kankubulire nze mbeera awo neewuunye nensi okumanya terekyuka Yesu Kristo mwana gwendiga bamujajinga nga tabbye tayenze tasse ne bamuyita buli kimu kyegano bakumuzaliya mu kiralo nakyo gulwali lutalo omunuzi w'ensi bamuyita nabbi w'obulimba namuyita ki namuyita omwenzi lwakubanga abeera ne bamalaya naye nga gamazima yekyo ekigwe gwali omulimu gwe kyakimulese you can't hook souls which are already hooked. You need to go out there and the Bible says it, go into the world and preach the gospel. So esite ja kutegeera but the way you're not understood the way you don't understand me, that is also the same way you're not understood somewhere else. Oshtegera kati ensibwe basode kutegeera nange wali watantegeera anti yebo tobwe gwenga botantegeera naye wali atakutegeera so kitegeeza ki the world is not fair. That's why ze benfuna omukisa nenfuna mikwano gyange mbagaba nange mweyagalize mwagale banamwe mba supporting you know let's try to be fair. If the world is not fair, let's try. So bwebe bulamu muganda wange okay zinayogera kucha God okuba nti no yabeera n'abantu abenjawulo omujajinga Pastor Bujingo Pastor muzeyi wange nnyo but these days the controversies much abantu bamutegeera bulala yavayo n'aleeta Saala ngetuga buli amumanyiira nze munange kati olaba ekintu kye bayita omusumba soogera ku basumba sibogerera ku ddala. No, I go to Word of Life Community Church but Pastor Bujingo mutwala nga taata wange sajjo yambereddewo nze ankoledde ebintu bingi yanyambako ku show yange y'erugogo nampa TV nenangira obulango ku bwereere nampa live coverage omanyi kitegeeza okubanga omuntu akuwadde it's a lot of money live I could not afford it because the shows zange zazekolera because every second on AI accounting counts a lot of money nafiirwa amawulire nafiirwa buli kimu n'ateekayo show yange y'erugogo abantu bakitegeera netugenda ku homecoming concert ku Yanga Stadium Kosovo n'akola kikimu okitegeera so omuntu ng'oyo nze sirabangayo omuntu alina mukwano ng'ogwo so byebisobola okumwogerako is a very nice person. The rest he is rich
tojinako amusumba yesingira mukoli amusumba no. Then the controversy with Bobi Wine. You were friend to Bobi Wine. Na kula interview where you've come from. Bobi Wine is not just only my friend. Bobi Wine is like a mentor to me. Yep. Bobi Wine is ebintu bingi nnyo byandagako ensi byetamanyi. Kitegeera. That's why I will always respect him. First and foremost, Bobi Wine oyo golaba. My first time angende UK. Banyima visa. Kale bintu bingi nnyo ze byembaddemu ne Bobi. Bobi namuyitanga Kosovo najja ngafuuse ne MP najja nabeera n'abantu bange Kosovo. Kwegamba is a very big inspiration. And I remember twali ku Sheraton I was with you. Yes. Najja n'atusinkana. I remember that. Ne ku show yange nanangiranga Uganda Museum ki Bobi omuntu omwera bakyazako ne ku KFM ojjukira ne waliyo. So is a blessing to this generation. I'll be frank with you, and mostly muntu nganza kulide mu ghetto. When I look at him, is a very big inspiration. You're mixing people abakuyamba, and right now Bobi nyini olaba omu atwala munne Kairi Gombe. If you look at Pastor Bujingo, you look at the way Jatwala Bobi Wine that talks, that preach. Sometimes era mbere yo nengamba kati ya Levixone obukera kumachanga ino kulonda oku babiri. Ane abantu bangabo. Abantu bange nnyo Bobi mwagala nnyo yakimanyi. Akimanyi. Era nombuuza yakigamba kimanyi. I respect him. I saw it. Nze nokukeera. Nembeera nga I'm proud of my community. Like today, buli muntu amanyi ntambudde ensi ngenze ku zi BBC interviews zonna. People know that this is Levixone from Uganda in a slum called Kosovo. There is that word Kosovo eliyakwata ku bulamu bwange. Bwolaba Levixone ogambe Kosovo mwamu mpita na Kosovo chechi. So kati ekintu ekyo nze Bobi inspired me to love my community. Where you coming from? So ja unawulya nga yogera kamocha ngamba Yesu muntu asobola okubeera ngova mu ghetto wadde ngeri awo nino beera proud. So respect to you big man every time. Okay. Abasumba sagala bagenda munyo. Njagala katusoka tujekero mukosa then oluvannyuma tugendeke walala. Church ku Tanudo Gamati kokole concert ya main concert ogitwale away from Kampala. Ekyo tekirabika. Tekitera kulabika kozi nalaba Rage n'akikola Kampala nalyoka agitwale waawo. And you tight friends. Kira kino mwakibala. Twakibala munange yazali nteeka za Katonda okusookera ddala obaddewo mbadde nga nkola ebivvulu buli mwaka. Yeah, I have seen your journey from 2012 Sheraton ne tujja wali katikati tukola katikati emirundi ebiri ne tudda ku Imperial tudda ku Suits Bugolobi ne tukola Uganda Museum ne tukola Lugogo Cricket Oval ne tukola Yanga Stadium ne tukola Koloya Strip. So nti ogirabe nti mbadde nnyo mu Kampala nga mwakola ebivulu byange. So it was more of like a talk, brothers we are talking about something. Then Rage nakifuelinga. Naga my brother. Ate mumanyi nze nali best man we oli muganda wange. Nikizo kyenzija maaso wanyeji wali best man ninakyo njagala clarifying. Neka tujja tuuka. Lero nyina. Kati munange. So we namugamba muganda wange. Nangamba mwana jangu okolera abantu bewaka. Nyo abantu mwana numanya ndio okunomuka. Oli mwana womuka. Jamani jangu wakokolera okushintu. Okay. Antu wana kusupport nze banga dene. So he went on and paid for the venue. Like him? Yes. Rage paid the venue? Yes, he booked the venue. Waliyo chagira what yina ganji sasa? Nandagako. Angamba osago okujja. So your concert being in Mbarara, all the inspiration ni support almost. No, we had it. Try to share. Okutambula that first step because yaboyalanga show that tunasasula venue oba tulina kyokoze. Yes. Rage era kasayalanga oya kasaya gusasula bwati. Like he paid ngogenda musasula back? No. Ebintu byetwekodde ne Rage we can't pay each other. Oh, yeah. We can't. It's just we just love each other like that. I thought the friendship you had with kati atenda gwe Rage amanyi nali manyi ogina na Daddy Andre. Nze nendi muntu w'abantu. Me I love God by loving people and I serve God by serving people. I have a lot of friends. Ne waliwo abantu olaba mikwano gyo kitegeera kati Daddy Andre kimanyi kyagala.
sine dadi Andre kae mutacha sinzo kunsanyuza abayogere mbozi nayogere nandeka olumunga sinajetegere ngabo wano yewange kati nesimu nasibako nayo nakulula wamulira kati nesimu na eche kimu definitely kati you sit with nesimu na kijia kusurubada Mickey White kati ato people didn't see your color boys guys coming kati Mickey White nene tukwatagana tutyo maika tulimkwata ku buli kimu Mickey yema fena tuliwa ghetto yes kati nazoya kuwera mukwano gwa Bobi Bobi ngomanyi ebitibwa bingi ali busy abera busy era twasigala kumusabira busabizi mukama mukumi tunajalaga kati ne nfuna kino kito kyange kidax ekyo nga kintawanya kize no music pamba mpuliriza music buli kaseera mulemera kuyimba gospel tawulira kabanga bwakutawanya bwabera ku Daddy Andre atawanya obo oli awo nga mukubidde simu I love that guys atawanya mu music engirija ayagala nnyo okumanya kati ekyo kidax nakyo ne kiri awo ne kijja kati dawe kindeetera sulubada Dax yaleta sulbade era baba ayomba buli kaseera nzera kuletera nzera kutwale wale vira oloza era kyo kyagala kito kyange jasinamu efujjo ne tujalitereza but is a very very nice boy so kati bajja tuzanye game fena oli muzanyi wa PS fena de twabira bukulu amtubite twabira buto tubira bukulu kati bajja nomune tuli kuzanya kazanya ako tuzanya ne wawida tubita buki bukatuni na tuzanya ndi bugemu mpira yandi ngatuida bukatuni jadwa bukatuni kane tuzanya mpira wetu kati Mickey bwena kwatagana yenga tuine ebintu bingi nnyo Mickey yogola msajja mugezi ataina omutima omulungi ati naine mwagala nnyo kala jukira ndoza ne kidax wano kigenda kuyombamu ene myaka like myaka buli wadate aliko wano kidax ale yajja ale tumutume ku duka ndaga mutawanya bwana muso kale mwezi wa nyempaya na japina koyoka mutofula bakabide tumulabawo nega tumwagala so that's how we connected with Mickey bili tubana tuzanya game buli kasera nga twebulirira tukola china kugeza ko mugamba mwana atambule makubo gano Kristo bichi gamani ne like ne mugamba tukabatayitinga kati Mickey wanda jano luyimbo lwali lulwe lusoka luyimba lwali nga lumazi because with that song ndabako making against wabugembe wa Bujingo ne wajja mixed feelings mu bantu twalayo nsobola okugamba nti no twagenda we didn't have it in mind bale tukiina mu bwongo lulimba lwatukyamula tugende tubulire enjiri eyo kitegeera so Mickey nali toliyimba munange nenduulira olimba lulungi nga Mickey ata okubye gospel mpulire essanyu nali sagala nakuyima mu luluyimba nanjagala nze ndukwate nduteekeko n'amanyiza tupushinga etuni y'omusajja wange nangamba baba musumba oteekamu ye nyine yakugamba nengamba mani Mickey nengamba olina oteekamu tugende kamakalize mbadde simanyi kiki kye lutegeeza paka kati olunyonyodde tugenda. I love this. It was one of the best songs that year until buli omu up to now I think it's one of the biggest gospel songs. Mwingira mwaka mujja. It will always be it's because it's a prophetic song. It will always be a big song. Mwaka bikutte bite. Yes. Kati munange tugenda mu dakiika nga 3 ngamaze verse intro chi outro ngundi kabridge tutaliyimba ngolima mukama luwe kisabwe lutyo olonga mumayuka mwatukolera olwokubiri kati ngoma yawe mukwano okatu akubira lutubola lero bagamba mwaluwozaamu buwoza era kituufu teruli original olulira kubanga engoma eyo mapiano buli omwagikoze kyandikubira so la gamba mbwe bane twakulietinga nnyo nedda ngoma mapiano buli omwagikubiramu so ne twagikuba kirungi nti biri mapiano mbate babitegeera at least tuli mukubulira njiri bitu byo oluganda bimtegeera tuli mukubulira njiri tuli kulya katonda olimba lwosobola abamu ahamba sologana wazinira ku nyimbe ezo nga bekwese mwana oswana okuzina maaso g'omwana wo so so we bless God. Okay, so obaleta ngamba gundi
mbarara gundi amaze okusasula akoze buli kimu nga kisigadde part kyo kugamba date era munange ne tukola ki ne tulauncinga abantu b'Embarara batulaze omukwana bayimbi b'Embarara bonna batusupporting bonna abaddewo they are supporting recently I want to take this opportunity to thank everybody ngenda kwebaza abantu mwena abajira mu concert ya Tipol invited by the way very gifted boy omanye Lydia Chaliwa so ya Monday etira bali video shoot nangamba jangu Tipol wa mwana mulungi Tipol mulungi nali mpulira nako ngenkube sose ne salake ekisawe Katonda tasobola kumuswaza Katonda nebaza abantu bo mu Western Uganda bamusupporting ekintu kyali kirungi waliwo ekintu kyenalaba nali eno sasobola beera ku show yeah but na supporting I've been supporting also kati nga buli muntu ajja ku stage nalanga show ya ndio kyankoma ko nyonyonyo kyandaga nti this is what we need unity, we need to support each other so era mbara ngabwe nkomyewe waka ndowooza nyingi nnyo byenyina okubawa bampereddeko n'obunabbi stage wali omukyala yazze n'agamba Levixone mwana waffe oguno mwana wetu n'abaasha n'okushora asobola n'okuwassa mu ki nedda babagambe bakumemu twasobola nobalirayo emyaka gyejo egyokuwasa ndaba ndikuze lwakuwa akasente kabulamu kyobulaba mbagamba nnyo banange mumpite ku mikolo osobola okufuna akasente emikolo gye bampita naye kati bongeremu Ishtegeza woman Levixone. Ishtegeza Levixone, woman of God, yali strictly video shoot. Jolaba ku YouTube. Strictly. Nengenda kolemba. Temwali mo feelings. You are Levixone. You are to wear straight. Daddy wange. Video lwajira ku YouTube. Najiraba. Yakunyumira. Yanyumira neche njagala okubuuza. Levixone yala to wear straight. No mwana ibuje mbimbuza nnyo. No sikubuuza no buli ekintu ekyo n'otugamba mbu ogenda kukola embaga ng'ate olwedde tulina twala ati mulinde mulabye tugamba ogenda kukola embaga okwanjula kwagulu nze gambe ngenda kukola embaga buli kimu nkuyite buli mukolo okwanjula ngenda kuyita n'okukyala buli kimu ngenda kuyita n'embaga buli kimu otule wali okalire n'olugenda kudemega tulonde mu betwale kaggwe kuba kati maze okukakasa nti oli yali best friend woman of God kutidde ogenda kutya ng'otudde wali katebe oluyimba lwaffe olimba ki yoya olutana bakufuluma ziki naye kiki ekyo kizibu okukolebwako Davini nga n'emikwano gyo oba kizibu okukola Davini n'emikwano gwo amasikira kwogera luyimba bate kyekutekuleka bamutuba ne kungamba njirese enyimba nange zinnuma olugenda zita ogera zita ngenda kutera naye balujja tuta ku mbaga kasita oyogera njagala nnyo anyway I've been waiting for that song over for how many years? You'll get it. Actually, nine nyimba ziri 3. Emo, collabo ye Nigeria. Eyo babireke. Mbirese. No, mbirese aiswa kati. Abantu wange kamba weje. Definitely. Kamba weje. Enuma. Ngenda jiba wankusubi. That album egenda kuba one of the albums. Yes, mali anakujifurumia no by the guno mwaka. Chichi. Mbeera yennyini gye twayimba yennyini mbeera naye nga mwana sigolera mikwano gyange gimuwe buli gye gindaba naye mbange nga mwana fuluma paka bwolita alubamu ojja kudda naye nja gita amalenda ate kubasanje naye banakola nsoli njivuddeko kati nabogera London nenga njivuddeko bazigolawane photoshoot aiswa album njivuddeko bireke tata nenga kati atoluyimba do luno lokandogereko lunume nnyo olwa Don Mowen. What happened to the collab ya Don Mowen? olima la Don Mowen lwo ne ku album era abantu babisuubirako sijja kulimba mpozi omanyi muzeyi wange oyo mwagala nnyo soka ddala nze nali njagala kubeera ojjukira ne bwe yali ayogera ku press conference wiki nze nayagala nnyo okubeera mukwano gwe kitegeera kati twakolwa naye oluyimba
twalukolera ku Fenon. Yes, I remember. Kati nga balina ogenda ne balikola ki? Bakwata data ne bagenda bongeremu ebyalo. Ya naye ndowooza oba yinza okuba kaleetera lusiima. Kisegera. Naye ate we communicate nenze nange nze ekisingira obukulu mwana. Sina sharing ne Don Mono kimma kisinga n'oluyimba. Don Mono kimanyi yanzija Kololo. Yes. After the show. Nanteeka ku nnyonyi nantwala mu Shuja yali agenda okuyimba Rwanda. Nga buli kimu yakikitalize nentuuka neyo nendwala namubuzi wa ulcers. Bwe nafuna ulcers nzijanjabira bambi ku kadi ye. Kwegamba I'm like a son and I love him. If he's watching this, I love you Papa Don Moen. You know, bulwemba njira wano okulagane wano tubeerawo ne musinikira bu message biki tunyumyamu nanzaamu amaanyi kwegamba for me that is enough. You had a moment here. Yeah. Unforgettable. I know wachiriko nyongo mupushi. I know nze kenyi yasoka n'okwasa manengamba mwe bulijjo mwepanga nayo mwana yajikose. Namukama ngamba olimba ate mukama ina byatukoledde ebiri. Omanyi kankubulire. Katonda no mulungi Katonda mberedde mulungi nnyo. Era sitoma wabula kinasalawo kumuweereza. Yamuweereza obulamu bwange bwonna. I will serve Jesus all my days because he has been good to me. Recently walaba we bampita mu Trace Awards. I think nalinze naza wezali Rwanda. Eyo platform nakola emikwano mingi nnyo. Kati waliwo omuyimbi gwe nali nsinga okwegomba mu Africa. Bamuyitanga Benjamin Dube. Benjamin Dube ngendo tuuka eri ng'akola ki? Nga mmanyi of course kubanga tewali muntu yalingiranga green room eri nga tebakumanyi. Okisegeera? Ndoza olaba okulaga nti omuntu muconnectinga naye. Ono ye yali omuyimbi webya obulamu bwange. Ile mapozi. Bwe ntuuka nga nsobola omukubira nankwata. And there's something by this planning. I think tujja kyogera nga ze because he's going to come. Msaya gwe nasinga okwegomba. So mukama nga katuna kadwe mukama bingi byaje tukolera. I know one day tomanya tuyinza nogenda oba Bulaya nensanga muzeyi wange oyo Don tukola kintu kyakale. But no, naye omujala alinyako naawe akanyonyera omu lwakuba nti gosirika nnyo era kangambe ensinga ewulira muganda wange wadde wankyawa nende ozange natandika TV njaga tandika Levixone TV nga nze abalumba. Ladies and gentlemen, Levixone TV is coming. Yes. Your prophecy to come. No, it will come. I have it in my plans. Okay. I have it, yes. Ndoza yakuba PD naye bintu bya gospel. Strictly gospel. Yakubeera. Ate kati mbere basale bagenda kulokoka. Wale tuzaya kigenda tukano nga watu yikubye gospel music. Kati wacha. Tewali tozawa kuzanya ku TV. Gwerinda Chameleon oyo agenda kuwabula mweri Yesu Kristo agenda kuweleza mukama oti kyani yakikulaze bulungi mukama ajja kikola. Ani omu Joseph Mayanja will serve Jesus. Ugaba very soon? Yes. Ngakuba gospel yeka. Will serve Jesus, yes. Kikyataba wadde mubanja ki? Wali. So Katonda yakikulaze? Kimanyi. Naye akimanyi. Gwe mubuuzi. Akimanyi. Kiki kye mumubanja Joseph Chameleon kati ogenda kuweereza Katonda oyo musajja ekyo nkimanyi kama Katonda waali mukatereke kano ka video nakasala mu katereke ali muweereza mukama musajja mulungi n'erinnya Joseph omuwulira musajja waali afaayo. He will serve Jesus all his life. Joseph, Lion of Jesus. He will serve Jesus. Yes. He will serve Jesus. Naja. Eteno nilitani. Omanyi Bible wegamba tajja kuyimbula amayinja. Otunabe mumusinza. Nze sikiriza nti ejinja lisobola okuyimba. Nenzikiriza nti Katonda asobola okukozesa omuntu gwe mutasuubira. Kati gwe Joseph mulabe ng'ejjinja. Kugwe. Kuboledde ogamba anayimba gospel. Tejja kutya. Asobola omuyimba naye. Ate olabedde akuba mu kona agira kati yenda agenda kubanga kimu kyakuba. Kati nga ku Levixone TV. Nga yaki time yaliko. Kakati kuna kufunayo extra nga eva embalala eje Kampala. Show zino zinkooya nnyo kubanga nze azeetegekera.
ate manya nempa abantu ekito kirungi katolaba netise Phenon Records yonna ogitwala mbalala twala mbalala Maestro the biggest name in events kute Maestro the biggest band usigaje gamba so kati ate kujjeyo mbabuli bantu ambanya mbawe ekito kyaka bichumulaba zino extra zikira ba promoter kati zo ba promoter anayagala anakitegekene era nayo kasa tukwatagana bulungi twanga kigenda okukola kiwesa mukama ekitibwa nga tukola mukola nkutegeera ziyo janogwa sikola nyo extra so kiba kitegeeza okoledde ab'embalala main show eri mbalala okimanyi ne region nze nazige natandika zigambe ibanda bankubidde simu ndozo omwezi nga mulamba kasabala banga ntaddeyo wali nabo bakwagala no si ibanda mbale nabo bagala next year tugenda mbale wano n'omusajja yenyine yali eyo yagamba yagala kusasula kisaawe bulungi bakitoba university oba ground something Levixone gusabe agala kusasula yangamba bumala show y'embalazi ngenda sasula no veni kubandu doge nasema nakomo genda mugune mkwano go sindi mbali edda nakakuba sugar danyinyo bamanya okumpita naye bikwata mukoya ngamba agalanya abantu b'embali atusoke n'embalala okusanzibwa no mu rehearsals katate gwokola gundi za Woman of God nimba gwazimba anti taliwo atagenda kuyimbira ku band kitegeeza kati mba mpisa munange bategeere waneliri nedda mukama wange Levixone nyimbye bubi toyimbye bubi kati ogamba agenda tukali eddoboozi yo lyelevatingire mulirye anti kati munenga omanyi oli international artist kati n'omukolera ebintu mbaganya bugenda kujja bwoti ogenda kuyingirira wano biki tulimusindikira era bwe dabi recordinga abiri amuwa ogenda yimba ogenda kubata gena kale funa budde bungi nnyo bukwa rehearsals you get so because agenda kujja ngana kuntono to the show watagana man, she's a blessing. She's a big blessing. Yeah. She's a big blessing. I thank God for her life and for her ministry. Waleka imba tukayimbira. Kalwa. Ani alina amanyi. Okitegeera. Agasinga ga Jennifer. Nojugire sere mami newe yambereranga mami Jennifer. Enze banange wakuba abantu bafa basinga bonna tena kuziba kyalabika case big up case tukwagala nnyo nzijukira case nzijukira Isaac Smith then Lawrence ogwal yali timu yaffe wetzo tulanga maze kiba mawulire ne tugakolabira tusoka tukuba emboozi so man bintu bibaawo kakati ebana okimanyi kala inational anai karo nanto ngala muyimbirako karo nanto kimanyi mwagala nnyo bambi omwagala nnyo kituufu karo nanto ngo akabinnyo nnyo mwana mulungi nnyo mwana ine empisa ennungi yakolaga empisa ennungi she's very humble karo nanto namuyita namukubirako essimu mulone gumu sigenda kyerabira kino no bado twogera nnyo kiro anedda namukubira nali nva mu Western Uganda eyo abadaniva Kasese alina timu mu motoka nasooka kukubira n'essimu saawa zalinga 10 okwekiro nga n'essimu ni mukuvuga nzijeeyo saawa 10 twesange mu studio nga nyine ekyendeta njaba abasajja bano banteremu amaloboozi mu kayimba kange saawa 10 ez'ekiro kati 11 kuba Carol yali yangamba abeera kumpi n'essimu mukubira nga Carol badde asaba 11 kazo kumacho nga Carol badde asaba tugende kwa n'essimu eyo nimukuva eno omusaidize mu Western Uganda tugenda tuonyambe nteremu amaloboozi muki mulimba lwange mwana newunya nnyo okutuukawo nga Carol wali already okubireza essaawa n'adukirawo abamuntu wonnyo Carol mwagala nnyo naye anjagala nnyo bambi we are good friends era nsaba abana Uganda bambi mugende muwagire show esoose nga 6 Hotel Africana December era bwe mbimanyi tusinga tobimanya lwaki katoyinza obutabimanya bambi mugende muwagire Carol nze mbimanye gwe oleme bimanyi olwotuba maama kati ate gwe mawulire nnyo ate ndikyaliwe ogwo likyaliwe ate gwe oyinza olikyaliwa Nantongo nnyo kale banange Uganda tugende tuwagire Carol Nantongo bino bano be baali baleekaana nti gwolabika ne Carol n'ebyo birabe bibeerawo buli omu wane Uganda Uganda is so lovely
Abantu they wish you things. Imunga tusina teribeera bibyo. Kwega Uganda yagaliza nnyo. Naye bali bakwagaliza. Nange bali banjagaliza naye ate. Gwe note yagaliza. Nedda. Si ekyo. Naye ngamba Kalu ate nze yafuuka she's more of a sister. Era zinatulawo n'engamba nedda. Levixone mukwano nnyo gwa Nenga ni mukwano gw'abantu. Edirisa musuuza. Kati tebasobola kukola nsobi. What do you mean? What do you mean? Basobola kukola nsobi ne bagenda awantu bamwira abantu ne bagamba stop that my brother. Musajja oyo mufumbo. Nekalo tukimubuuza. Musajja mufumbo bami mumuleke omusajja watwanyumira obufumbo. Kivula wana nti mali nangamba it wouldn't happen. It wouldn't happen. No, naye nyini eno mukyalo ye mummanyi. Minister. Big up. Yeah man. Kituufu. Yes boss. Ate tukirinaako obuzibu. Oli kyafujjo nnyo gwe kisajja gotandise. Otandise wadda. Ezijamu bintu byo. Nange Muzafalo mbivudde. Wakati. Nange mbeera olumu ne binnumya omutwe nga naye waayi. Nzaani kanneebake. Kituufu. Nga bintu bikuyitiriddeko. Nga bimpitiriddeko obungi obugamba yenvaaki. Leka nkubuuza ekibuuzo gye buladi wange. Wayi goli kyali yange todiiba. Waliwo obuduuka amawulire gakutama. Really serious. Kati nzizo okukeera no even wala amawulire amalungi. No, no gaba mabi nze even my bosses no. I have my boss big up Emma Sejo. They amayino kugamba this week sikulabyeko ku office ne mugamba you want to work. No oli musajja mukulu ebintu biruddemu kati obisobe. Nabitandikira ndi muto si bukulu. Kale ne kana katsi. That's jaja the game. Tolaba. Nina wentuka let me tell you no the malane manyino kumala 2 days in the house in Nasefulumi. Na maulenga ko ngasibyagala. Kisobokera ddala. Definitely. I didn't jigaba ne bachali bange bamanyi. Baga oli yankuliso na mugamba kanze ebivulu nabikendeza ko bingendamu. Era bwenzija mu kivulu kyo manya gwate mu kyo madde kyagala bubinyi. Simalaga gena mu bivulu. Simalaga kola. Emyaka gyejo byolabye birabye. Ate tuwali muyimbi gwe bagenda kola ko interview nga simula ko interview. Almost bonna. So olumu ne ngamba kambye sonyo. Nenga kakati wano wetuli. Sogo chingube mukama. Interview ni ngamba. Obaje share some memories naye. Kaduga abawuli bachali bange toddamu kubeera mukwano gwa munamawulire. Buli kimu olera kyatamanyi. Ebisinga babitata kutanka obitankana naye ng'oyirako kuru wano. So eno concert gy'okoze Emara etegeeza ki Levixone? Etegeeza kinene kuba kati nyo ndi mwana wambara nyo okomuka Lucas Lubyogo yeah. So kitegeeza kinene nnyo okubanga ngenze Embarara. It means a lot by the way. Like a lot. Main concert. Yes. Era kyonna Mukama kyanabakoze nja kimwebaliza. Njagala abantu bategere Kristo. Then the gospel industry y'Embarara. Ebeka at least ekintu ekibi kyenjawulo. Tomanya kyennaleka oba mukisa Mukama the blessing is here. But the blessing is there. I pray God to give them the grace to maintain the blessing. So through this show, we ask to Sabia Katonda to Musabia between Yabiokola, to Musabia New Year again, Chibuge Embarara. As to Laban to Banji, Aquate Kubatamai, Mamutegere. So that is the reason for the show. No big reason, but it means a lot to me. You are a friend to Reiji, we successfully dene Gundi. Atego wali omukoko. Yeah. Sometime back together tuulira abaana interview. Tugenda okuwulira abantu Gundi nti ate uko wali omuko omukyala yayitamu. Internet wagira. No, that is not true. It's not true. Yeah. Ndayagala okukubirako kirafanyina ngamba naye ate kati is the best man. Of course you know everyone is best man. You know at least no, that's not true. It's not true mchala ja. Blessing to that family, yes. Abantu baswa nibagayisa ate nga gavamba nigajeka. Naye munango laba Uganda. Uganda nga bwe nagambye ensi yasanyu. Buli muntu akola kyayagala, muntu ayogera kyayagala.
yes chega basa bana Uganda tumogera bimenya balala katwezimbe ezamu omuntu amaanyi tomala amaanyi bambi ngana ebobeera mu kisenga lwa kumazemu amaanyi no muntu bwabira feeling and let's try to spread love, you know, one love for everybody. Okay. So industry gospel music na yegwa mu industry ni bintu bingi these days bitambula mu industry. The partition of the industry. Wana bayimbi bayimbire na bayimbi ala bayimbire no batandika okwevuma. Somebody sinakola bakomwezo wrangles tukoze federation netula yawuddemu abantu, associations yaguddemu abantu. Ate oli mukulembeze ku federation ate ne ku association kwenyini wali mukulembeze. Simanyi wavaayo. Banonda kuuma emirundi gyonna. No nali siriwo ne ba radio nga bakyaliwo ne banonda okuwera. Okyali omuuma. Nze ni muyimbi wa Uganda. Byonna batereera. Sina tabuya. Okay. With these separations is gonna mass on ebintu ebiriwo. But for Eddie Kenzo's case, aina ekintu ekirungi kyakoze. Bw'otunuulira federation eyo, ekintu kyensinga okujja appreciating ko ya unity. Kyolaba abayimbi bakuŋŋaana, beetegeera nti bayambye abalwadde, bambi kati nze nayagala nga nnyo Mzee Sebatta. Naye nali simanyi ndi musanga. Okusanga ku federation. Ate ni mwagala nnyo ate naye nanjagala. Okitegeera kale nti Kenzo kye yakola okuleeta abayimbi wamu. Ekyasinza amakulu n'ebirabo byonna bibalwanirira byetulwanirira biki batubiziza wali. Ekintu kye yawininga ye unity. Nti osobola okusanga abayimbi bali batakolagana na balaba konze. Bakolagana naye bali bakwatagana. Ekintu kirungi nnyo n'okubanga they somewhere they always bakuba kati njagala batufuneyo olunaku nga they gather to pray. Okitegeera. Era gojjo duteeka. Era nja kibya kiyisa nja kwanja kijaba kirungi. Bingi nnyo ebizibu tuyitamu n'abayimbi abamu bambi tebagenda ku church kusaba. Wala okusaba ne wakano saba kirungi. But fellowshipping means a lot. Kwa Bible egamba abiri abasadu banaakuŋŋaaniranga Kristo anabira masekati gaabwe. So na kirungi, but we should congratulate him for that. Omanyi mulungi tabulako kamuko. Omuwanyi waliwo n'omulumulo obuli. Of course, yes. Ensibu etyo nga bwe nabaga ensi terife. Bima abana bagamba bituufu ebimu si bituufu. Lugana yate mwera mu muli ku committee. Nawe ku committee kwoli. Abana bagamba sente zaabwe ziriiriddwa. Ekyo si kituufu ate n'ekirala. Kino musiba nkigamanya abayimbi. Whatever is there belongs to artists. Okitegeera? Tomuyimbi kikakatako. Toyimirire. Genda wali. Obagambe, I want to know ABCD. I think it's about shouting from afar. Not even shouting. Ne kubanga omuntu maso okugera with pain. Ne tomanya obusungu obuyinza okufaawo. Genda wali obabuuzi because kikwatako. Muyimbi yani yegwe ayimbi. So genda osabe information obasabe empapula basabe bino emukoze bino njagala kumanya. Okitegeera accountability. Okitegeera because you're the boss. Yes, so go there buli muntu ali mu kigu era n'abali ku federation era namo bawe abantu gambe kikino abali mwaka kakiiko okuba nka kugamba. I think kijja kola nyama kujja na Tereza because sometimes tudanga tuyomba tulwanagana singa tugenda ne tusaba wayi njagala kumanya what is happening. I think it is better. Katulaba si ba meeting twandikoze interview. But because we have met. Nkutegeera. Kyebisinzika okulwanira biri ebintu bibiri, copyright ne UPRS. Copyright kwoli ku committee. Yes, that copyright weri, but mwagala good modern day amendment. Right? Konyo mkutuzi. Nganda wange nako zino nyimba bulwamu. Mwagala modern day amendment ekolebwe mutusewa. Musaawe eno kijja kulimba sinategera bulungi kigenda maaso kwa sibaddeyo nnyo. Era ntwala okusaba za waddukayo. Nnyo mbadde nina byeni mu kugobako nange ng'omuntu nyina. So ekyokuddukayo si kituufu kuba buli abantu abasinga bonna bavuga amanzi luseeyo. Nze gambye nga bwe gambye wali obuddukira ng'oddukirayo ki. Bantu bali mu kwatagana unity. Okitegeera gwefubutuka. So nedda siddukangayo naye kye ŋŋamba nti
kyonna kyebalwanirira oba kyetulwanirira fena buli muyimbi yenna gyali nobanga nze nagambako edda Muwuma sente bwe zajja Muwuma waliwo kasente kalina katono nnyo kati nenkamanyako nembagamba kati zino sente mugenda zigabanya muti abayimbi nengamba kyemba mukola waliwo omuyimbi nga yayimbye eggulo oluyimba lumu wanne essimu nenga mukyala we n'abaana bamanyi nti dadi muyimbi yetigete so nembagamba mukoleki mukole structures okitegeresa okusupportinga baki abayimbi bonna nengamba muwandiike musabe ebisaawe tulwana n'okukola mu arena buli kaseera ebivulu ebasonga basobola okuterawo ekisaawe lugogo twadumusasula $1,000,000 katugeze 3 okitegeera omuyimbi wa Uganda yes nga so okusasula $1,000,000 mugule ebyuma okitegeera first come first serve nabitwana akozesana kwegamba tuyamba abayimbi tubenga tetulina bivulu muno alina leero nano alina leero ate nga kuba shows nze nkubulya amazibu kyagala nkulimbe nze omu ku bayimbi mu Uganda basinze okukola ebivulu n'ebivulu tebiriimu ssente oteekamu lwakuba nti kale ebyange byanjawulomu nti nze nkola kubulira njiri ebasaddaaka kyonna ekizza oba kize kasitanze abantu mbabulidde enjiri okitegeera abantu bategedde ku Yesu Kristo okitegeera abantu baweebwa omukisa that is me naye katwala omuyimbi ngaakola agala funa kasente tosobola kuzijjamu nga bwazitaddemu ojja kukwata Fennon Records esasule community yo sente bweti okitegeera okwate bandi backline bikibi sente bweti venue ogeremaiza mukoza $3,000,000 okukola show ticket yo ya $1,000 eriko 1,500 wara okitegedde tetugenda na 15% ogeromaliza ga ticket bagikwabbidde ko gifunyeke 1,500 y'omutwa okitegeera so ebivulu si byangu sondoza tukwatagane tufunenge gye tusobola okuzimba kino ekintu everybody buli muntu yenna alina okuvaayo n'alwana okulaba nga industry yaffe eterera osolo gifunamu ndoza tumalize ne kya UPRS njagala nange bangambye egaba sente tofunanga byadde sifunanga kuba chikibombe nsiona yonna wakuba tanda replay nsiona nejigira mu kubye Saala zamanya shuga sifunanga usanga mune banalaba video no banampa mumpeyo naddala kalate siri bulungi wadde kwata oli muntu ekateeka za mbaga yo mumpeyo kuse ya igenda nga 3 ya Mwani badde mwafunyine ku sente koze nyimba za muziki enyingi ennyo munange nyimba zikuba mu mbaga nze muyimbi ndozera mu kubayimbi abayimba ku mikolo buli weekend shegede church nimiziku wanga kuba buli wamu church mubala kale bambi bandi badde bampa ekisawo kati no ojja gwawo ekigolo munga bakwise kuwa sente waliwo omuyimbi yekalaka sawa bamubalire 13 mu ebyo njazimbi mukyala yagwamu amaanyi naye katoko omwaka yali akoze yayimbide ebbanga ddene katoko omwaka ate yali akoze ne bamulaga nti omwaka wabafunye 13,500 kitegeeza ate emabega abadde bubi bamuba bubi ngamba bateeka okuba kale bayinza okuba 13 nga ntono like 13 eza $. Eza Uganda noza bamulanga kaya olimba mukuga mbobola bwe yasobola ofuna ezo sente nenze era banampe 13 sijja gana zitwala naye mukama munja faafagala ne mukama faafagala ne mukama nenzuka bujinga kala kubuuza tubeera n'ebintu ebyo tubeera discussions zaffe balugamba mu bayimbi abalina amagaali ne gaali Levixone gundi mudra alira kwando zale kali mkwano kwa mudra je kinetero buzibu but anyways kali independent
ate eri solid wenda balina amagale agali solid no nze ni mukwano gw'abangi bagali simanyi ni mukwano gw'abantu ate nkulidde mu ghetto kale abantu basangeyo omuntu zale era abantu batya nnyo wakola gundi show ye Kosovo bamya kusayina gamba saagala kulaba akwata ku simu ya muntu abana bagenda ku Holland ndeka mungu bamuwuliridde nnyo nagamba kati njagala buli omu adde ku mulyango atwala ekyamu ne gwe muleeta bonna abana ne bakola eggaali ku mulyango totwala kyamu no nejo yali historical Kosovo tewali gwe babbako wali nakatambala ate nga polisi yali enfukidde polisi nga bagashoya kujenga baloza bagenda babba kati nkubuli ekintu kimu nga nentuyo okuleka nga goze sanguli kati baagala ngokuwa tutya ku ntuyo ya no ne munange bana no nze mwana nze bageto yiti banjaga nange mbagala nnyo kubanga we bamanyi ubutuufu mulanjuwa bamanyi bo bamanyi era tosobola kumpayiriza mu maaso ge bamanyi in and out ekyo tukirekawo ezola kola ki nga kugamba yoki angareza kumpayiriza ibeko big after alligator you dem wali mtawahani nga 3 November wiki ejja mwana Peter kola interview n'omuntu akumanyi kibi anyways banange soka ddala njagala okubebaza bali kwagala Yesu Kristo era batamanyi ensonga laki nyimba kubanga njagala mutegeere mukama so nti kubona amazima n'obulamu ate era banange tolinda bide teri muntu agenda kulaba kabaka bakatonda nga tayise mu Yesu Kristo omunaza tosobola so mukama abanjagalire abampangalize abantu mwenna abali e Kampala abantu bangi banguzeko tebo wa Kampala bagenda kujja Embarara ndi wano kubayita mwenna mujje tugenda tukyaleka Embarara dena abantu banya bavudde mu makuba agenjawulo olunaku lugenda kubeera nga 3 November guno mwezi gwenyini next week ku Saturday tugenda beera kyakabi nnyo fena tubeeyo guys Levixone oli Kampala nje celebrating kwano jange jonna holiday ka short holiday ogende kati wekamukabulira Uganda ine ebife birungi nze mbirabye bukulu babino betutambula tugenda kuyimba ali nabe sibigenda ndagala funa yo lunaku ngindi nange mbireko bwe natambula ko Uganda in 1 month naye nge bifonduka mbituke ne mbivaamu ne neyongerayo nenga birungi so Embarara walungi mujje mukyale ko kigenda bera kyakabi tulina abayimbi mikwano gyange okuva Rwanda e Burundi na mikwano gyange okuva Malawi yo every concert otuletera aba artists okuva ate no sina gwe nsasula kwanza zijukira bali be Kenya ne batukulira ne KFC bobe nyinyi bajjanga balinga 10 Kenya ne Airways yaba sponsor ne tutuka wale bagamba mwe tetutuka Kampala KFC ndo soka kali KFC katwalo omukyala ajje okuva Malawi agenda tuka nleti afune nyonyi emutwale Embarara buno antwale Embarara nga kamulinde kuba inayo ayino kuimba South Africa amaluyimba alinye kamusule entebe denali ayingire kwe blessing so abantu ngabo sina kyeso abba wabula nange bampita so God bless you guys and you've done that omutwalo gumu yes nakulabanga ogabye nengato ku stage shoje naliko ne P Square ne Morgan Heritage yes abantu Malawi banjagala Irongwe Brantaya yikalondolanga mwana Noida ku street Levixone gwe mwana by the jagala nyo Malawi kati that she's the queen of Malawi like the biggest she's a legend muntu yatandika foundation buli kimu kama akyamwadde omukisa paka tamugabiride she's moving nation so she's going to be here for my show so buli agalo mulabako ngo bado oli amuwulire Wendy Arawa yeah Mbarara 30th fene yugino kubera ya ambassador ya soka Africa gwe soka cause mu Coca-Cola gwe ya soka kozesa nakalanga kutwakala bangedda ku gundi kweno TV bagita batya eno nedda CWBS bagita batya channel 5 ya East Africa channel 5
East African TV. Yo mchalo, yes. She's a Bush baby. Webale nnyo. Okay. Mwana kiwe yogira abantu abamberere kane Bush baby yamberera okko. Nnyo jukira. Nina ne twali awonangamba golwaki tononya Levixone. Man. Bush baby. Big up, man. I respect you. God bless you. Kale kutomukutteko bwoti bambi bisale ne yamberera. Kamna ate kutamberedde okati. Kuvadda nga kyali ne kugunji. Ku Channel 5. Yes. Nga kanoonya omuseba akayisamu wali. So bless God for his life. Tuyingira sente meka. Tuyingira omutwalo gumu n'emitwalo ebiri tebo ya mitwalo aga. Odangayo. Wagenza kuweereza Mukama Levixone. Otegedde. Nani ki? Maestro? No show mana yakuweereza. Mujje buzigi. Mutwalo gumu. Ebiri. N'emitwalo 5 kati nawo ne yakakadde. Teri bukadde zina 2 ino tugenda kuweereza Mukama era kye nawadde ngamba abayimbi yo nembaga mwana siza wano kola sente. Sente zange zonna ziweredde wano zize kuweereza Mukama. To praise. Mukubette. And ate kigenda kubeera kyakabi nnyo. Kyekintu yesho jeni mukulira nti abantu balina gimisinga. Mukama agenda kweraga. Yona be massive. Jango bere part of the history. Mbaya University in kisaawe kiri ku luguudo awo abave Kigali bantu bangi bagenda ve Rwanda. Mbadde mbalaba ku TikTok nga bagula zigundi. They are coming, yes, tickets. Bagenda kujja ne gundi ekifo kiri ku luguudo kwennyini. Base jabateka wali ku mafuta oyingira buyingizi kivu. Ate okuva ali Kigali okudda no dakiika mmeka sawa nga 2. Amnoli wababo vuze no gundi speed 1 hour and a half. Ene tebavuga speed bakwate bukwasi. Sajja tuvuga okuva Rwanda eyo. Kugera twagenda out 2 hours mukudda 1 hour and a half ngamba. Nga moto kumuva mbara luguudo lukendedde. Wow. So mnange ebyo muzaba ntalo kunyuma ne Levi tuyinza obutavaawo. Nti wadde na kamera yakavuddeko. Yasobola vangira yakawa. Ita fikikaje je tukoze sawa 5. Ese said kamera kweli kanjira. Wallahi kweli. I just want you guys next Saturday oveno ku Friday kiro ne obo gambye okende ku Saturday ku macha by sawa munana zikusanga mbalala tugende fena ku University in tuwagire Levixone. Wala omuntu alina okumpita ku interview naye ampite. What's a day? I wanna make you wine good. I wanna make you wine good. Watch me hot. I can't pull out the cow. You wanna be a man. What's a day? I can't pull out the cow. You wanna be a man. One time. You want any good everything. Any good everything. I pull out my baby child everything. Baby child everything. I say pull out my baby good everything. Baby good everything. I say pull out my baby child everything. Yeah, you know what I'm saying. Watch it. You know Saala. Kumana kama kapo. Ato kuja kumana kapo. Bano koi Saala. Bana bakeli wasoko. Mukama mabwadeka. Kaniko ketuko katika matolinga wike. Kajana kulimbate. Bana kujamu kuna nawe otate. Kumana kama kapo. Ose pulo manga. Baby good everything. Baby good everything. Pulo manga. Baby child everything. Baby child everything. Baby good everything. Baby good everything. Pulo manga. Baby child everything. Love it. Come on,